Abantu 8 basse mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Essaawa ziweze 11 bwe zaakawungeezi ku lunaku olwaliro osibyeto mulungi awuliriza. Gano ge mawulire ag'essaawa zino mu Luganda. Okuva n'okusoota FM Nyongo okusomera ag'essaawa eno. Yenze Ssentongo Frederick Lugonvu. Ensimbi obumbe za Uganda mukaaga zizalidde omuwandiisi w'enkalakkalira minisita by'ensimbi Dr. Diana Atwine kw'oteeka omuwandiisi Richard Segawa ebizibu okakana nga basindikiddwa mu mikono gy'ekitongole ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango ekya Criminal Investigation Department bannyonnyola egizaalaagana ebizaakola. Bano baweerezeddwayo akakiiko ka Parliament akavunaanyizibwa ku nsaasaanya y'ensimbi y'omuwi w'omusolo aka Public Accounts Committee akabadde kakubirizibwa amyuka ssentebe waako omubaka Okenpipi Ojara era nga kano kabadde kekenneenya alipoota eya Ssaababalizi w'ebitabo bya gavumenti ey'omwaka gw'ebyensimbi 2016-2017 n'eya 2017-2018. Omubaka Okenpipi Ojala agamba nti wadde nga Paalamenti yayisa ensimbi nga zirambikiddwa biki bizalina okuba nga zikola kyokka ababiri bano Atwine ne Segawa bakyusa enteekateeka ne bazizza ku birala. It's very clear on how these accounting officers are supposed to utilize these monies. Unfortunately, if you want to divert money from one source to another, you need to ask for permission from Parliament. You need to write to the PPST via Viamen, but in the Ministry of Health, this thing never occurred. It never happened. So there was a diversion of money, public resources, up to the tune of 6.2 billion Uganda shillings in the financial year 2016-2017, 2017-2018. Omubaka wa Kalungu West mu Paalamenti y'eggwanga Master Joseph Gonzaga Ssewungu atabukidde Dr. Diana Atwine ng'agamba nti bwe kiba kyamaguzi yabasala okuva lwe yalondebwa ku bwa Permanent Secretary obwa Ministry n'ebyobulamu nti kubanga bwe bageraganya bwe yali akola ng'akyakulira akakiiko akalondoola ebyobulamu mu maka g'obwa President aka State House Health Monitoring Unit yali mulungi nnyo kyokka kakyakola kifuula nnenge. Ekitongole ky'ebigezo mu ggwanga ekya Uganda National Examination Board UNEB kirabudde nga bwe kimaliriza enteekateeka z'ebbago erigenda okuba nga lyongera okangavula abakulu b'amasomero bonna ababba ensimbi z'okuwandiisa abayizi baabwe. Kino kijjidde nga n'olunaku olw'eggolo waliwo abayizi b'ekibiina ekyomusanvu abawera 20 e Makindye abatakoze ebigezo byabwe ebya PLE olw'omukulu w'essomero okudduka n'ensimbi ez'okwewandiisa mu UNEB. Bw'abadde ayogera ku nteekateeka z'ebigezo bya siniya ey'omukaga ebitandika Sabbiiti ejja, Ssaabawandiisi w'ekitongole kya UNEB Dan Odongo Nokorach agambye nti mu bbago lino batunuulidde ekizibu kino okuba nga kimalibwawo ddala mu ggwanga erya Uganda. The bill now becomes law. It is going to be very, very uncomfortable for anyone to misuse fees that have been paid by candidates. The draft bill proposes a very, very stiff penalty, quite a number of years of imprisonment, and a refund of the money that will have been swindled. We have observed with a lot of pain that at the end of the day, some children find themselves not registered because somebody has run away with their money, and that's why we have crafted this in the bill. When it is debated and passed, you'll see it will not be very comfortable for anyone to swindle this kind of. Akakasizanga poliisi bwemaze okukwata abakulira essomero erya Ssebugolo Primary School erisangibwa Enjeru abakozesa abayizi abasini okutuulira abayizi ab'ekibiina ekyomusanvu ebigezi bya PLE n'alabula abakulira amasomero abayisa mu mbeera embi abayizi baabwe abalera abatamazeeyo school fees ne batuuka n'okubagana okukola ebigezo nti kino tekikirizika wadde okuba nti tekikirizibwa era nga nabo bagenda kutandika okukwatibwa. With the candidates who are presented to us and they are in the examination room. But we have appealed quite often to heads of schools that if one has tolerated a student up to this point in time, then they might as well allow them to sit the examination and find some other mechanisms of collecting these fees. We have also advised the parents to live up to their responsibility because it makes it look as if parents can decide to default on school fees, expecting that yes, at the end of the day, our children will sit whether we pay or not. However, once candidates are already in the examination room, we are not going to tolerate any head teacher who walks in the exam room and plucks out a candidate who is already seated. That one is going to be treated harshly.
Abayizi emitwalo 10,184 ng'abasinga balenzi okuva mu senta 1982 be bagenda otuula ebigezo bino ebitandika ku bbalaza mu butongole n'ekigezo ekya history pamali olwo n'ekyokubala era nga bijja kufundikirwa ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'E12 ogujja. Akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Wakiso Frederick Kiyingi Kinobe akubiriza abazadde obutagayalirira abaana baabwe mu kaseera kano ng'abamu batandise okudda ewaka mu luwummula okulaba nga tebagwa mu mikono gya sitaani. DEO Kiyingi Kinobe agambye nti abalinze okukola ebikolobero ku bayizi bano abali wummula be bangi naye nga ekirina okukolebwa n'obutabuusibwa maaso be bazadde okubanga batunula enkaliriza era ng'agamba nti singa kibeera nga kisobosebwa batwaleko mu masomero agasomesa ebyemikono oba okubatwala mu kyalo okulima n'okuyiga emirimu emirala. Abaze waka gabe ekyomusanvu be bate nnyo tubasaba abazadde abaana badde ku masomero ebbanga ggwanvu kati mugenda kuba nabo emyezi 3 Novemba, December and January. Tusaba mwongeyo ku mulimu wasomesa gwe bakozi ogw'okukwasisa abaana empisa ogw'okukuuma abaana abafaanana baleme kutaaya abaana bano bato baleme kutaayaaya. Amawulire ag'ennaku laddu ekubineta abantu 610 abawera ababadde ku lumbe mu ggombolola eya Laguti mu disitulikiti eya Padel. Kansala w'eggombolola eno ku disitulikiti Francis Annual agambye nti omu yafiiridde Wumbulaga ate abalala 5 bafiiridde mu malwaliro gye baddusiddwa nga Sidonia Akero ng'abafudde Sidonia Akero, Grace Akero, Angom, Lapoya, Koteka Awachi ng'abatuuze ku kyalo Topi Longi, Koteka Pawachi ebiri mu disitulikiti ya Padel. Omusawo mu ddwaliro erya Atangare Center 3 agambye nti abantu 8 babattoye nga batawa nti wabula essaawa eno batandise okubanga bakuba ku matu era nga balina essuubi nti bagenda kusiibulwa mu bwangu. Ssentebe wa disitulikiti ya Padel Godfrey Lango Olinga agambye nti basindisa abayambi mu malwaliro abayigi baddusiddwa okulaba ng'embeera gye balimu etaasibwa wabula n'akubiriza abantu okwewala ennyo okutambula mu budde obw'enkuba nti kubanga bwabulabe eri obulamu bwabwe naddala bwe gutuuka ku laddu. The work is working again, the work of campus. So, if you want to training, or the training, you know, down here, go there, my down, with them, mu mbeera y'emu abantu babiri okuli Bright Bwambale omutuuze ku kyalo Kirembo mu ggombolola ey'Ekisinga ne Grace Nzabake aw'oku kyalo Karugusu mu ggombolola y'Ekyondo mu disitulikiti Kasese bakubiddwa laddu nabo ne bafa kitegeeza nti omuwendo guweze gwa abantu 8. Omusinga wa Lwenzulu Charles Wezire Mumbere akuutidde abantu be abali mu ggwanga erya Uganda n'ebweru mu ggwanga erya DR Congo okuwagira enteekateeka ey'okulwanyisa endwadde eya Ebola eri mu kutirimbula abantu mu ggwanga ery'okumuliraano. Wadde ng'endwadde eno eya Ebola yabulabe wabula wakyaliwo abantu mu ggwanga erya DR Congo ne Kasese abakyagibuusabuusa nga bagamba nti bulwadde bwa hemorrhagic fever ate abandi bagamba nti byabwewusa. Omusinga Charles Wezire Mumbere agambye nti endwadde eno okulinnyibwa ku nfeete abantu be Kasese bundi bujene mu ggwanga erya DR Congo balina okwegatta ne bagifunza ne bafungiza okulaba nga bagirwanyisa nti kubanga gyeri ate nga yaddala. Obubaka bwebusomeddwa ssentebe w'akakiiko ak'obwa Ssaabaminisita obw'obusinga obwa Lwenzulu Gadimba Yahimu kuziika abadde Principal Administrative Secretary owa Kasese District Wilson Mwiga asaba era akubiriza abantu naddala abavubuka okwekuuma bewala endwadde ezirimu siriimu kookolo kw'otekana endwadde endala nti kubanga zeeyongedde wabula nga okusingira kiva ku bantu bano abatafa ku bulamu bwabwe ne babeera nga batambulira mu bulamu obwakanaggweeramu eyo. Tegeye okwamarwere yayo ne manje abere twasira kutseru ngamarwere w'esukali amarwere w'epressure amarwere w'esilimu amarwere awa Ebola kandi Ebola ngo kutuna kubine Kongo muyiteye ya kutseru murekeramerera kandi mukatandikwa mabirayero ebya bakuru abakateya ebyo buhangwa kandi nabyo buyonjo mukabya mukanarebe kwama nasaba abasomera ebya butahwa musomese abantu Tannaitaita yatenda nyino okufumba Salt FM gyeyitidde ekusokooleddeyo bino kale kalira onoonyumiza abalala.
olunaku olwaleero kkooti y'ensi yonna esalidde omufiriko omulala ye Bosco Ntaganda ekibonerezo kya myaka 30 ng'ali mu kkomera ku misango 18 okuli okutta okusibya ku bakazi okweyambisa abaana abato mu buyeekera kwoteeka otunda abawala abato mu bikolwa eby'omukwano kyokka ekibuuzo Ntaganda asaanikidde ensi yonna omutuufu yaani Bosco Ntaganda ge mannya ge ag'obuzaale kyokka nga yateekebwako eddala erya Terminator yaweerezaako mu magye g'eggwanga erya Rwanda n'aga DR Congo nga buli ggwanga limanyi akolera lyo ate era buli ggwanga yaliyeekerako. Ntaganda bamuzaalira Kiniga ekiri mu nsozi eza Virunga mu disitulikiti eya Musanze mu ggwanga erya Rwanda. Ku myaka gye emito ddala yadduka mu ggwanga lye ne yeesoga DR Congo era yatuukira Ngungu Masisi oluvannyuma lw'olutalo lwa Mawanga olwakabira okubalukawo wakati w'Abahutu n'Abatuusi era nga ye wakabira y'Abatuusi. Ku myaka 17 Ntaganda yeegatta ku kibinja ky'abayeekera ekya Rwandan Patriotic Front era yali mu gye erya Rwanda Patriotic Army eryalwana mu gy'ekyenda okumamulako gavumenti eyali ekulemberwa Abahutu oluvannyuma olw'ekitta abantu mu 1994. Ono ate era yaliko mu gye eya Patriotic Forces for the Liberation of Congo n'afuuka aduumira ebikwekweto era kigambibwa nti abantu bangi baafa ku lw'okubanga ye. Mu mwezi gwali gwa Gatonnya omwaka 2005 Ntaganda yaweebwa ekitiibwa eky'obwajjeno mu gye erya Armed Forces of the DR Congo okulaba nga bakomya okulwanagana kyokka kino yakigaana n'asigala mu nsiko. Ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwa Novemba omwaka 2005 akakiiko k'ebyobutebenkevu mu kibiina eky'amawanga amagatte kaamusaako envumo obutaddamu kutambula ggwanga lyonna ebyobugagga bye byaboyebwa era nga we gwatuukira omwaka 2008 yali abeera mu disitulikiti eya Masisi mu North Kivu n'afugira ddala ettwalo eryo era nga n'ensimbi zonna ezaali zivaayo zaali ziggweera mu mikono gye. Ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi gwali gwa April omwaka 2012 Ntaganda n'abalwanyi be 300 beekutula ku gavumenti ne batandika okuyeekerera ddala gavumenti era baakubaganako bubi nnyo Rushuru mu Goma. Wayita ennaku 6 President Joseph Kabila eyaliko n'alagira Ntaganda akwatibwe. Nga 22 August 2006 kkooti y'ensi yonna yakakasa nti waliwo obujulizi obumala okuggula ku Ntaganda emisango era n'assibwako ekibaluwa kye bakuntumye wonna waakwatibwa. Bosco Ntaganda Terminator ensiko yamunyiga era nga 18 omwezi gwali gwa kusatu mwaka 2013 yeewayo ku embasi y'eggwanga erya Amerika mu ggwanga erya Rwanda mu kibuga Kigali era yennyini ne yeesabira bamuvuge bamutwale mu kkooti y'ensi yonna e Hague. Ekyakolebwa bwatunaasibwa nga 22 omwezi gwali gwa kusatu omwaka gwe gumu ogwa 2013. Yatandika okukozesebwa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omwenda omwaka 2015 kyokka emisango gye ne 18 yagyegaana. Ennaku z'omwezi zaali nga 8 omwezi gwali gwa musanvu omwaka 2019 guno gwennyini kkooti y'ensi yonna emisango gyonna yagimusingisa era ng'olwaliro lwe bamusalidde ekibonerezo eky'emyaka 30 ng'ali mu mbuzeekogga. Jean Bosco Ntaganda the Terminator yazaalibwa mu ggwanga erya Rwanda era Munnarwanda awedde emirimu owakabira ey'Abatuusi wadde nga yafuna obutuuze mu ggwanga erya DR Congo. Bamuzaala nga 5 omwezi gwali gwa Novemba 1973 ku lwaliro Ntaganda alina emyaka 46. Ako ke kabadde akanyumero kaffe atannayitaayita ku Salt FM. Omulungi awuliriza ge gabadde amawulire ag'essaawa zino nkwagaliza akaseera akalungi n'okusigala ng'owuliriza Salt FM ffemu nnyo. Ye nze Ssentongo Frederick Lugomvu tokyusa kalimiko. Gabadde amawulire ku Salt FM.